Sesanga bate n'abatulaba ku BBS Telefina tuli Kololo ku kisaawe akakiko k'ebyokulonda era abakuli ebyokulonda mu Kampala mwe bateeseteese enkambi ez'enjawulo mwe bagenda okusinziira okugattagatta ebigenda okuva mu division ez'enjawulo ate oluvannyuma balangirire baani abayiseewo ekisooka ku kifo ky'obwa Loodi Mmeeya wa Kampala ekyokubiri bakansala abagenda okukiika ku lukiiko lwa KCCA naye nga ebiriwo biraga nti bammemba abakibiina ekya NUP okusinga ebifo by'obwa kansala bandibanga batutte ebiwerako ebitali byankomeredde okuva mu kakiko k'ebyokulonda ebyo sofa bye tukyasobodde okufunawo so ng'etera ebiriwo akadde kano biraga nti Loodi Mmeeya aliko Ssaalongo Lukwago aleebya abalala 10 abali mu lwokaano naye nga tulindidde okulaba ebyenkomeredde era okuva mu kakiko k'ebyokulonda wano wendi ndi ne bakansala babiri naye ngenda kusooka ewa kansala Kiza Hakim okuva mu Rubaga North 2 atubuulire bakansala bangi batuuse dda wano e Kololo obuvumu babugyewa akalulu kansala katambudde katya okusookera ddala njagala kwebaza bana Kampala abantu mwenna sina Kampala yokka kubanga kulonda kuno kubadde kwa ggwanga lyonna mu bitundu ebyenjawulo nga tulonda gavumenti ez'ebitundu mu luzungu ze bayita local governments ne wano ewaffe Kampala structures olwaliro ze tulonze Loodi Mmeeya ne tulonda ne bakansala aba LC5 ennaku zino babayita aba Loodi councillors ndi musanyufu nnyo okubanga nfunye omukisa abantu bewaffe Rubaga North 2 okubanga bamputaddemu obwesige okubeera Loodi councillor bulijjo nkyewuliramu era nga nzikiriza nti nsaanidde naye okusaba abatuuze abantu b'e Rubaga okukkiriza okuwa omukisa ogwo tekitera kuba kyangu naye nga bakimpadde olwaleero kubanga maze okuwangula polling station zonna ndowooza nninda bulinzi kakiiko ka byakulonda kunkakasa nti nze muwanguzi oluvannyuma tulinde okutulayiza tutandike okukakkalabya emirimu gya bannayuganda gya banna Kampala. Ekifo kyo otutegezeza nti wandibanga kiwuse buva era olindidde okulangirirwa okuva mu kakiko k'ebyokulonda ekifo ky'obwa Loodi Mmeeya ekibiina kya NUP kikola kitya? Okusinziira ku byendabyeko kubanga nze mbadde Rubaga North mu kitundu kyange ekya Rubaga North mwembadde ebitundu ebimu Loodi Mmeeya candidate wa NUP abadde aleebyako ku Ssaalongo Lukwago ate ebitundu ebirala ne Ssaalongo Lukwago n'aleebyako Honorable Nabbira Naggayi Sempala kati ndi wano mu kulinda okulaba ebivudde Nakawa ebivudde Makindi e Kawempe ne mu Kampala Central byo bibadde bitya then n'okulaba ani anaabeera omuwanguzi ku babiri. Abantu b'e Rubaga North 2 nsonga kizogenda okusooka okutuusa mu lukiiko lwa KCCA? Ekisookera ddala nze nkigamba ne bannayuganda nti bwe bakulonda okubeera omukulembeze oteekeddwa okusooka okumanya rights zo ng'omukulembeze ziri ki ekyokubiri rights zaawo b'okulembera ziri ki bw'omala okitegeera tunuulira amateeka go gagamba ki ate bw'omala okutegeera ekyo tunuulire n'ensi gye mulimu wano ensi gye tulimu n'ebigenda mu maaso mu nsi bitambula kifuula nnenge byetaagamu omuntu nno nga muvumu oteekeddwa okuba nga oli muvumu ng'ogoberera ng'oli munywevu kubanga otherwise buli lunaku olukyawabeerawo ebipya oyinza okwebuuza lwaki essaawa eno twatuuse dda nga n'ebyokulonda results zinnaba kutuuka mu Uganda mubeeramu ebintu byakifuula nnenge oyinza okwagala okujja wano ssaawa 3 n'obeera candidate ne bagaana okukkiriza okuyingira tolaba nti mpangudde polling station zonna naye oyinza okwewuunya ng'omuntu omulala afunye ng'ekyo ate nga balangiridde mula kwegamba ebyewuunyisa bingi byetaaga omuntu ng'ali observant enough ng'agoberera ebigenda mu maaso ate nga muvumu nga yeewaddeyo okulwanirira byonna kubanga otherwise Uganda tekyatambula nga nsi bwe zanditambudde tetukyatambulira ku mateeka kuba singa tuba tutambulira ku mateeka omuntu nze santawanyina kujja Kololo nandisigadde waka ne mmanya nti mpangudde polling station zonna era bagenda kunnangirira nga omuwanguzi nenziruka misinde kubanga nkimanyi mu Uganda buli kimu kisobola okukola ki okukyuka naye kitwagala okusuubiza banna Kampala ne banna Uganda nze mbagamba nti ensonga ezibatawaanya tuzimanyi oweera wano mu Kampala actually za leadership obukulembeze abantu abakulembeze barisivinga omusolo okuva mu batuuze banna Uganda naye ate omusolo ogwo gwe barisivinga teguliko accountability buli omu akola kyayagala
bw'otunuulira ensinga bw'etambula tunuulira ssente eziweebwayo mu covid period ne mu cases ezaatuuka naye tuzze tuwulira awadde mu council ba demanding accountability so byetaagamu omuntu ng'oli muvumu ate ng'obigoberera ate ng'oli mweteefuteefu okuwaayo obudde na buli kimu ekyetaagisa kubanga mu Uganda kisingako kisukkako ne mu kuwaayo obudde. Kale tweyanza kansala Kim katusuubire nti accountability ya covid gy'oyogeddeko kugenda okutandikira ng'otuuse mu lukiiko lwa kesi esinga onoolangirirwa akawungeezi akaleero kakati era nina kansala omu ku batuuse mu kifo kino yeesimbye okuba kansala Kulya Saulo atubuulire naye obuvumu abugjewo obujja wano ng'ate akakiiko k'ebyokulonda tekanaba kulangirira bivudde mu kulonda. Aneyanziza nnyabo ebimu ku bimpadde obuvumu kubanga obuwanguzi tubufunye okuva mu bitundu byonna byonna ebirondeddwamu nga ffe tuli waggulu. Njatwala omukisa guno okwebaza bannakawempe ne bannakampala okutwaliza awamu tibeebale nnyo beebalire ddala okubeera abavumu okusalawo okulaba ekibuga kyabwe kigenda kutambula kitya ate era nembeebaza okututeekamu obwesige nga ffe aba National Unity Platform okulaba nga batuwadde akalulu. Obuwanguzi buno bwe tuliko olwaleero si bwaffe ng'abantu wazira bwa bannayuganda bonna bwa bannakampala bonna kubanga kiraga nti oba oli awo balonze nga batulinamu essuubi okusinziira ku ebyo ebigenda mu maaso mu bitundu ebyenjawulo. N'abo abali mu bukulembeze bakitegeere nti abantu balina ebintu ebibanyigiriza era beetaaga okubafaako. Era eyo gye tubadde tunoonya akalulu tubadde tugamba abantu tuliwo ku ddoboozi ly'abantu era tukkiriza bulungi nti abantu batuwadde akalulu lwa ndowooza zaffe ez'ebyobufuzi n'okusingira ddala ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform ne pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu bamulinamu nnyo obwesige kyova olaba nti buli kifo ekibadde kironderwamu tusobodde okukiwangula ate nga tuwangulira waggulu. Nekyo naffe tubagumya tetugenda kubalyamu luku tugenda kubeera kwezi ensonga ezibaluma nga bannakampala kubanga tuzimanyi bulungi muno mu kibuga mwe tukulidde mwe batuzaalidde ebiruma bannakampala tubimanyi bulungi. Ekitundu ky'oyagala okukiikirira oba ky'ogenda okukiikirira kya Kawempe North kirina ebizibu bingi ebimu ku byo mulimu enzigota slums nga nyingi amazzi okutuusa amazzi amayonjo mu bantu mulimu ebyentambula enguudo kesi ejolaga ina budget era nti empeereza ez'enjawulo zituuka ku bantu priority yo oba mu bintu mu biteeso nebyoteekateeka okufrontinga mu lukiiko lwa KCCA ebintu ebyo mwebiri era we batebiriimu biki byoteeseteese. Ebintu ebyo byonna mwebiri okusookera ddala ngenda kusooka okusoosowaza ensonga z'ebyobulamu kubanga amalwaliro ga KCCA gonna mu Kampala tegali ku mutindo gwe twandiyagadde gabeereko. Nekyo ogwo omukisa ngenda gukola nga mpita mu bannange bonna okulaba nga mbaagazisa okulaba nga tubeera n'ebyobulamu ebirungi. Nolwekyo eyo ensonga tujja gisoosowaza nnyo oba nange nja gisoosowaza nnyo. Ensonga endala eya license nze nzikiriza nti oba oliawo abantu engeri gye bagerekamu license si ntuufu kubanga abaganda baffe ababaddeyo tebasobodde kukifaako nnyo. Bagereka nguudo n'osanga omuntu ng'alina edduuka mulimu ensawo za sukaali 2 ng'asasula ssente ze zimu n'oli atunda ensawo za sukaali 10 mu dduuka. N'ekyo ndaba nakyo si kya bwenkanya. Twandizeewo ne tutuula ne tulaba tusobola kuteekawo nkola ki esobola okuyamba buli muntu kubanga bizinesi bwebanga erina ssente entono eza capital teyalisasudde ssente ze zimu n'oli alina ssente nnyingi eza capital. Ensonga endala kwe kulaba nti abaganda baffe abakasasiro tulina enkola gye tusobola okukola nga ekitongole kya KCCA okulaba nga tutaasa abantu okubajjako ssente ze nnyingi ze babajjako kasasiro n'okutuuka ne baba nga bamuyiwa mu myala ne gyonooneka ate nga n'emyala givunaanyizibwako KCCA. Nolwekyo nze nja kufuba nnyo okulaba nti njogera ne bannange ensonga ezo tube nga tuzikola ki tuzisoosowaza nnyo. Ensonga endala yeyo emisolo gy'amayumba mu kibuga kyaffe kino ekya Kampala n'eggomero lyaffe y'e Kawempe. Abantu babagerekera omusolo muki munene ensonga tujja gitunulira nnyo okulaba kiki kye tusobola okukolera abantu baffe okulaba nga oba oli awo basobola okuvaako omusolo omutono oba sinakindi tuyinza okulaba nga tusobola n'okugujjawo bwe tulaba nga tulina enkola endala gye tusobola okuyitamu okufuna ssente ezo zitwadde tusuubira okujja mu musolo ogwo. Tuyanza nnyo tuyanzegese sanga bate n'abalabi nga mulaba emabega wange division ezenjawulo ba returning officer oba bakuliye ebyokulonda mu division ezenjawulo amakanda bonna bagasimbye wano. Division mu Kampala zirinya Kawempe, Rubaga, Machindye, Sako, Nakawa.
division ezo zonna ba returning officer we bali wano era ebivudde mu kulonda okuva mu division ezo bitandise okutuuka wane Kololo era nabo akadde kono okuva kati omulimu gw'okugattagatta ebivudde mu kulonda gugenda kubeera nga gutandika era naffe tujja kuba nga tukutuusaako baani abagenda okulangirirwa akawungeza akaleero okulaba nti okuva mu lwokaano olwa kansala n'olwokaano olwa Lord Mayor ow'ekibuga Kampala. Nze Carlton Scovia nakamya kankomewo gy'oli sesanga bate.